Kamukutulako engalo keeko. Akakebe ke kamu baakankasukira nga tuli e Kayunga, ne kampitako ne kagwa okumpi ne Dan Magic. Bwe katulika kakuba Dan Magic ne kamwasa omwa ne kamukuulamu n'amannyo. Yiba akamulongoosa emirundi egiwera okugezaako okutereeza oluba lwe, nga ne bwe twogerera kati Dan Magic abazira kisa bamuyita bamutwala e Bungereza, era ali Bungereza bali kumutetenkanya oluba luddewo nga bwe lwali n'amannyo bagazzeemu nga bwe kyali. Ka bu fragment bwasammuka ne bukuba n'omwami eyali akulya poliisi abaali bankuma mu kampeyini gwe bayita Afande Kato. Ye tetuddangamu muwuliza, tetumanyi oba akyalina mulamu oba ekisinga obubi kyamutuukako. So bwe tugamba nti kyabadde kisa kya Katonda okumalako, tukyebaliza Katonda. Ekyennaku nti mu bantu abatulumbye, ng'era bw'omanyi Museveni akozesa abamenyi b'amateeka okumukolera ebikolobero ate ne batabonerezebwa. Omwami ono bamuyita Shadraka, amannya ge amalala tusaba abannansi abali eyo namwe mutuyambe mumulabise amannya ge, mugatufunire era mugatekeyo ku social media, ensi emanye nti wakabi nnyo munnange, kubanga ono omwami tukimanyi nti omu ku baali mu Operation Wembule abaatemulanga abantu n'okubabbako ebintu byabwe. Omwami ono tumulina information nti bamusiba nako olw'okukwata omwana, ne bwe yava mu kkomera kati ennaku zino yeefuula mulokole, infact yeefuula pastor, alina ne kyaki awo emanyangwa gyalimbiramu abantu, naye yoono y'omu ku babadde bazze okuntemula.